Kino kirabikidde mu kunoonyereza okukoleddwa ekitongole ky'obwanakyewa ekya Mountains of Hope Children Ministries ekiri mu talaaga nga kinoonyereza ku mbeera y'omutindo gw'ebyenjigiriza naddala mu masomero ga pulayimale. Okusinziira ku kunoonyereza kuno, abazadde 10 ku buli 100 be basobola okuwa abaana baabwe ekyemisana ku masomero so nga abalala basiiba njala ku masomero. Okunoonyereza kuno kulaze nti abayizi 5 ku buli 100 bo beenoonyeza ekyokulya kyabwe ku masomero okusobola okuyimirizaawo obulamu bwabwe nga bali ku ssomero. Akulira ekitongole kya Mountains of Hope Children Ministries James Malinga ategeeza nti embeera eno bw'etalwanyisibwe omutindo gw'ebyenjigiriza gwakwongera okukka. Kiri common nnyo nga bannaffe boogedde okusanga mu kilaasi nga waliwo omwana yavudde waka nga yalidde ekyeggulo eggulo amatooke, kati okutuuka kati ne ku makya teyafunye kyankya paka essaawa eno ng'enjala emuluma. Oluusi tuyinza okunenya abasomesa nti oba tebakoze ekimala, naye nga ate syllabus nga bamaze ogikavaringa, bayinza nokulaga ne bagamba syllabus yino ewedde, naye performance y'abaana eri bubi. Kintu kiri kimu bwe kiti, enjala. Wabula abamu ku bakulembeze basinzidde wano bakunga abayizi bonna obutakkiriza kubawa mawolu ku masomero nti bagasiibirire kubanga nago gavaako okukona kw'omwana n'atakwata bye bamusomesa. Nze nakula saagala mawolu era mugagaani abazadde mubakubirize okufaayo okulaba nti babawa ekyemisana. Akulira ebyenjigiriza mu disitulikiti y'e Mpigi Deogratias Ssekyole ategeezezza nti bagenda kuteekawo embeera esobozesa abazadde bonna okufaayo ennyo ku bayizi baabwe be banenyezza okusuula omutindo gw'ebyenjigiriza nga tebabawa kyamisana. Ono ategeezezza nti gavumenti okussaawo okusoma okw'obwereere mu masomero nakyo kirina kinene nnyo kye kikoze ku bazadde okweggyako obuvunaanyizibwa bwabwe nga kino kye kizzizza omutindo gw'ebyenjigiriza mu masomero agasinga. Obubonero obw'enkukunala weebuli obulaga nti abazadde banafuye ate nga banafuye mu kiseera gavumenti bwetukwatiddeko. Gavumenti etukwatiddeko naye ate abazadde baffe ne banafuwa. Mu nteekateeka eno ekibiina kino kye kikoze kwe kulaba nga bayamba ku masomero gano okusobola okwetuusaako emmere emala mu masomero nga bayita mu kubasomesa ennima ey'omulembe okusobola okumalawo enjala mu masomero.